Ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatale ikonfufu tuloyige akadda ko muzukizi akaddo kano ngabo olire linya lya konti muzukizi kamugaso nnyo era bajjajja fe bakakozesanga mu bintu ebyenjawulo omwalinga n'okutereeza amaka n'okuzukiza obulamu obula ng'eri abaami oba ozukidde wafane era ozukira oba ozukidde kano ke kamu ku bintu ebitabulanga mu mpya z'abajjajja fe era nga buli muntu yenna akasimba buli muntu yenna abeera nako kimu ekyakubiri ku ddagala ly'ekitebe ky'obuzaale muzukizi kwefananyirizaako obwakamulali era ng'oli bwakafumba kavaamu langi myofu babaayo litalitalina musaayi fumba onoga n'okyangakyanga ebikolobo nfumba bajjajjaffe baakozesanga akaddo kano okujjanjaba endwadde ez'enjawulo omuli embuto ezigulumba omusujja n'ebirala kyo ne kitabanga kaakati nti omwana yasize ebyebbugumu muteekeko ekiwero aa twanaazanga bunaazi muka ne gufuumuka teka mukalaza n'omwetango naye ng'omwetango sifumba kunyamukunyi kalaza oyo ng'era bw'ali kalaza alaza emirembe era bajjajjaffe abakyala bakakozesanga nnyo mu kujjanjaba obulwadde bw'okutonya makerenda gasazizza abantu bizimba okulongoosa ne kubanga okulongoosa aha jjajja Joyce Nyanzi agamba nti muzukizi yeyambanga nnyo abaami ba nsindikanjake sya ate alwayo okuma oluvugo lumale mubbi ngenda oluzivuga oli bwe yalibanga ayagala okukakozesa yafunanga olukola bwako n'abufumba n'anywa emirandira gyako nagyo osobola okugifuna n'ogisekula n'oggyamu ensaano ngeno gy'okozesa okujjanjaba n'okweyoteza nga libadde bingi n'oleeta n'olifumba n'omwoteza n'omubika n'atuyana gwe kanoonye jjajja Beatrice Nakasi akuba abakyala akaama nti nabo basobola okweyambisa akaddo kano nsonga z'omukisenge balekeraawo okutamatama mu makerenda bagaveeko eddagala eganda era gye muba mubeerako kuba eddagala eganda teryotya ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatale ikonfufu tuloyige.